abalokole temwefuulanya ab'omwoyo temulina nnyimba za laavu buli akola ennyimba za laavu nga mumwogerera. Alright, mukama yebazibe mbalamusizaako munya mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omu nga bondaba nkyali mu masuuti nakava ku mbaga nva ku mukolo mba ku mbaga akyali waffe tusaba naye mulokole munnaffe naye nina ekintu ekinsomweza ku mbaga eno ne ŋŋamba no maybe kanzije tukisalira amagezi balokole bannanga abali ku eno app. Tubadde ku mbaga DJ akubye ennyimba ezibeesabeesa nga abagole tebannatuuka nga tekuli luyimba lwa gospel n'olwo nalwa netutuuka nga ndi walimpu ya kinnuma kinzita naye embaga ya mulokole balokole netutuuka tayimu yange ey'okuyimba netuuka nenyimba ndi mulokole nenyimba kikutteyo nenkuba ne disiya olumazeera DJ naddayo n'akuba luno n'akuba luli n'akuba kimpaliriza okugenda ngambe ku DJ mugamba wange DJ tuwategedde nti embaga ya mulokole tuyinayo obuyimba bwa Christian love songs. Kile ekingambye ekigambo nekinnuma naye bwentuddemu nti mmotoka nekirowoozaako ti DJ kingambye sebe eno si service eno si overnight, this is a party. Mbaga ya munno tegenda kuddibwamu oyagala nkuba ennyimba za kusinza abalokole temwefuulanya ab'omwoyo temulina nnyimba za laavu buli akola ennyimba. Hey mama nyabo olutalo lubaluseewo eno nsonga nkulu nasuubizza ogikolera video. Wama muganda wange Titus Kuteesa tewaba akudiscouraginga. Ekisooka twefuula nnyo ab'omwoyo ye tuli ba mwoyo tetwefuula bwefuuzi era tuli ba mwoyo ddala era ebitali bya mwoyo tudistancinga nabyo. Kati tuka ku mbaga zaffe z'abalokole mperedde omukisa nti nkola ku mbaga z'abalokole nga MC oluusi abalabamu bampita kuyimba abalaba bampita kukola bwa MC. Kati nze kyenkola ngenda ne gospel DJ nga ennyimba zaffe azitegeera bulungi ne tukola okwanjula ne tukola embaga nga tewali wadde luyimba lwa Sakirwa luyiseemu emikolo ne ginyuma bulungi. Obuzibu balokole bannaffe kufuna ba service providers ate nga basachula bo bali ebyaffe tebabimanyi ebyaffe tebabitegeera. So bw'obanga oli service oli mulokole naddala mu bifo ebirise mu mbaga music wandibadde ofuna ba gospel DJs era nze bwe nkola bwa MC tambula ne gospel DJ wange akola ekituufu. Ekyo kimu nvudde waawo. Ekyokubiri ennyimba za Sekula ku mikolo gyaffe ng'abalokole. Omulokole bw'ongamba nti no gospel music abowa ku mikolo gyo oba neewuunyisa oba weetaaga kulokoka kankubuulire ffe buli kintu kyonna kye tutuukako ng'abaana ba Katonda oba ng'abalokole we thank God, we praise God and we glorify him. Katoyinza kungamba nti nno tetulina nnyimba zi praisinga Katonda. Lwaki ku mukolo gwo toyagala gulumiza Katonda? Lwaki ku mukolo gwo toyagala kwebaza Katonda olwekyo kyakutuusizaako? Nze nno ndowooza fumanyi Barumi 10 Barumi 12 olunya olusookawo n'olwokubiri tetufaananyizibwa ng'emirembe gino. Kati bangi tuwabizibwa olwa pressure y'ensi ne tutambulira ku pressure y'ensi. Nedda ffe tuli mu nsi ndala nabali bali mu nsi ndala. Engeri gye bakolamu embaga zaabwe ndala naffe gye tukolamu embaga zaffe ndala n'ebigendererwa by'embaga zaffe birala n'ebigendererwa by'embaga zaabwe birala. Mama muganda wange Titus tabo tebakumenya. Yes twetaaga ennyimba ezikwatagana n'omukolo ogwo ng'ogwo gw'embaga ne bwe ziba teziriiwo. Let us praise God. Hey, Katonda yabadde mwene ensonga. Otegere ekintu ekyo Ebeneza Katonda yebale nnyo yebazibwe Mukama. On your wedding, why don't you thank God for that? Why don't you praise God for that? Why don't you lift his name high on your wedding? Ati mulokole bw'olaba nti ennyimba za gospel zibowa tezisaana ku mukolo gwo gamba nti ayi Yesu olwaleero ndokoka. Kubanga omuntu ow'omwoyo tetwefuula bwefuzi ba mwoyo. Tuli ba mwoyo ddala. Actually tuli ba mwoyo nnyo.
nina olutalo olunene nnyo ku nnyimba za secular teziina gaapu ku mikolo gyaffe, teziina kifo ku mikolo gyaffe. Anti-love kubanga abantu bafumbiddwa. Let us thank God, let us praise God on the wedding. Love mugende mugikolere mu kisenge. Ugamba tetumanyi omukwano gwammwe gye guli, kati gweoyagala omukwano ogugone ebbaawo ate mugukolere ku mbaga. Sebo tukimanyi temuhane muno era temujja kuba tendo ekyokukolerayo tukimanyi. Kyemugenda okukolera muhane muno tukimanyi. Naye kati wano ku mukolo olwamukama okutuusa ku ekyo leka tumugulumize, leka tumutendereze, leka tumusinze. Ennyimba ez'okwebaza Katonda nyingi, ennyimba ezigulumiza Katonda nyingi. So leka ku mukolo tugulumize Katonda, tumusinze, tumutendereze olw'essanyu liri lyatuleeseeko lye tugenda okufuna okutandikira mu honeymoon. Awe together. So tubeerawo discouraged okugula okumu kuli eno ate okulaba kuli eno. Bwe baba abalokole tebannatuyimbirayo nnyimba za mukwano eziriwo zimala kubanga nyingi. Wamu omulokole asobodde olaba vidiyo eno baleme kudictatinga ku mukolo gwo. Gosologera ku mukolo gw'abasiraamu n'olirayo embizi. Ku mukolo gw'abasiraamu n'olirayo embizi. Wadde ne bagamba anti mulokole waffe munnange yazze ku mukolo gwaffe kati bambi engeri ye gyali mulokole. Leka bambi tubugulireyo kilo y'embizi ne waba mugandawo. Kati era nze bwe mbatandika omukolo nga ndiye musimba gamba bannange omukolo guno gwabalokole era gugenda gulumiza Katonda. Era nsaba obbategeeza mutusonyiwe nga naffe tujja ku mikolo gyammwe ne tubagumiikiriza. Naffe mutugumiikirize kubanga omugole omwami n'omukyala basumba era balokole. So ennyimba n'ebigambo ebigenda okwogerwa bigenda kuwaana nnyo Yesu. So mutusonyiwemu n'embeetondera nga bukyali. Kasita abeera ng'omugole nze yampangisizza kukola ekyo, kati omulala yenna ne bw'okola otya anti munne waliwo abagenyi baffe abazze nga si balokole, so tubatabuliremu. Ogera bagulya n'omwenge. Ndowooza kyotali balokole ogera nabbaleetera abakazi bajje banyumire anti oyagala banyumirwe nnyo ku mukolo gwo. No, oba oli mulokole sigala nga oli mukole okuume principles zo. Okimanyi nti bw'ogenda ku dduuka ly'omusiraamu nga asaala tavaawo era bagamba Hajjati agenze mu swala tumulindako Hajja ali mu kusaala. So abalokole tetwekkiriranya temwefu love yes naye love eri wakati w'ababiri abafumbiriganiddwa era ne gye bagenda ogikolera bamanyiyo na budde ki bwe bagenda ogikolera. Wano ku mukolo tuli mu kwebaza Katonda, tuli mu kugulumiza Katonda olw'essanyu eryo lyatuleeseeko. Wabula tetuli ku mukolo abagole kweraga love kujjayo kifaananyi kiri ekigenda obeera mu kisenge. Okitegeera kubanga bonaagamba kati tulete kanabo basobola okubaka ennyimba za sasula zenkola ki kalete ekyokulabirako ekirungi. Kali bwe tunalira kati kwata wano kati omugole ajje awo wennyini mu bantu omugole kwata wano nyiga wano tulaba nti ate tuba tuleese eby'omu kisenge tubitadde awo. Leka ku mikolo gyaffe abalokole tugulumize Katonda, tumuwe ekitiibwa olw'ekkula ery'obufumbo lyatuusizaako. Then ebyalaavu abafumbiriganiddwa bo bamanyi bagenda okukolera laavu. Mukama ampeera omukisa.